Palaso atukoze akabadi munange mukatambi. Dr. Jose Chameleone naye wuno esaidi eno ali mukakasa lengera munange ate obubaka bwatadde ku Instagram obutradinze esaidi eno ate nga naye Wizo munange naye mulina esaidi eno era nga ababuuzako ate eno mukatambi. Ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga naye nga Valentine munange eri etya esaidi eyo baganda bange mmwe abalaba Jaminat Yugi. Kakati olwaleero munange era nga ngenzi wali nenoonyerezaako ate ku Mayanja family Dr. Jose Chameleone Wizo Palaso era nga ngenda kubeera nga nkutandisa nakatambi munange ate aka Palaso atukoze akabadi wali oba ka game era nga bolaba akatambi akatradinze ennyo wali ku mukutu munange ate ogwa Instagram. Akatambi kano abadde awandiseeko wayi nti olunaku lwa Valentine lumugulidde keeki era nga bolaba munange akabadi kabadde akola sooka olabaawo. Atukoze akabadi ako nga bw'okalaba munange akatambi ako akatradinze ennyo naye ngawo nga ate nga nvuddewoko ate kankutegezeeko Dr. Jose Chameleone bambi era nga esaidi eno naye abadde akakasa mu katambi wali nga abadde munange ali mu kushiringamukko ate ne mikwano gye esaidi awo nga bolaba nga bali ku luyimba munange ate nga lubanyumira kinawolovu olwa Nando Love munange esaidi eno era nga bolaba awo. Era nga ku saidi yemu era nga atedeko wali ekifaananyi ekitredinze ennyo wali ate ku mukutu munange ate ogwa Instagram era nga post eno munange wali nkebeddeko ku comments abantu ze bakomentinze wali era nga bwolaba awo katusomeko mu comment icon fire love kato Jose n'agamba nti no Jose love ate wano n'agamba n'ateekako awo era nga bwolaba awo kosa ate ne comments zonna nga bw'oziraba munange ate babadde bakomentinga wali ku kifaananyi kino ate munange Dr. Jose Chameleone kyatadde ate ku mukutu ogwa Instagram ekitradinze ennyo naye nga bwe nti munange ate bwenkebedde ku Dr. Jose Chameleone era nga gyali ali fine munange ate mu USA esaidi eyo kati kankuggyeko era nga ku saidi yemu ate munange nkebeddeko ne ku Wizo mwana mulenzi era nga naye ali eno munange mu katambi alina kyatugamba awo nga bwolaba awo. Why kiri okay ndi wano refreshment Coca-Cola mwenge naguvaako ndika Coca-Cola aka Budweiser agamba kimugana nange tuli wano mba misinga tuli okay. Why kiri okay ndi wano refreshment Coca-Cola mwenge naguvaako ndika Coca-Cola aka Budweiser agamba kimugana nange tuli wano mba misinga tuli okay. Naye nga bwekiri munange ate bwekitambudde bwe nti bwenkoze ate kuzi updates zino ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo nezi updates endala.